Spice bana abakyala b'Ebwayise abakyala bannamwandu boolabirira Spice bazze ne balaba ku maama ku muganda waffe ku muganda wange nga toliiwo naye neeyo tukusabira osobola okome obulungi gendo Mukama lukuteeremu obwangu obulungi okome obulungi naye nga maama era muganda waffe tumulabye bambi asanyuse akatini ketulese tukajje ku ntobe ya mutima gwaffe gwa bulijjo twagala okujja omulaba naye mukyala mulungi nnyo bambi. Spice byatukolera tubadde tulwana nnyo okuba nga tusinkana webaza wanga wazaala omwana omulungi ow'ekisa ategera omuntu wa wansi. tulyange erijjidde mu bitiibwa wana ye ngamwe bali wana mana apa sih wali itu kulyanga tunya leero salisa n'ebigere Spice akatono ketukuleetedde tukajja ku ntobe ya mutima gwaffe ng'era tukwebaza kubanga tuzaalira omwana omulungi omwana waffe Spice tulina kye tuyinza mwogerako okujjako tumusabira bulamu ate naawe tweyongedde okuba nga tusabira obulamu obulungi okusinziira olunaku lwaleero ng'egye tukulabyeko era naawe maneja nkwebaza nnyo byonna kwebali kweyana mutima mulungi abamu basobola okukosa kutindiza eggendo mundeetera ebirabo byange bimubimpa sibalabangako mu busoose mbadde mbakoma balaba ku TV omuwala akyaddeyo naye nsanyuse nnyo nnyo kubanga musituse namutindikeko okundeetera ku birabo nga neyanzeege nange mumpoze ebbanja nange ngenda kusituka nzijje mbakyalire mu butongole naye nga neyanziza nnyo banaye n'abasigadde bonna mubanneebalidde nnyo nnyo omutima ogwo beebale ne bajjangu Airtel
Extreme Unlimited Internet just got better. Paying for an Extreme Unlimited Internet connection now comes with free data, SMS plus voice minutes to call and text across networks for the Muganga who pays the monthly bill. Dial *125# or call 125 today to upgrade to an unlimited, uncapped Airtel Internet experience. Airtel. Bannaffe aba Modern ne Nile bakola butto, bakola sabuni, bakola engano, bakola ebintu bingi. So Modern ne Nile bye bintu bamba mukozesa mu maduuka mu ebiri. Butto wa Modern. Omulengera Modern. Mulaba. So wanaye aba chapati temugana okozesa ebintu bya Modern. Waliwo omuntu mukwano gwange yamundeeterako. Nangamba nti gwe mba nkozesanga kugamba tasigala mu kyakulya nti obanga omutadde mu mandazi mbwa abeeremu mungi yaggwera mu ddala kinnamwagalako. Bonna abakola snacks byonna mwenna banange buto Modern yasinga. Nze lujja banyabo ne baseba abatulaba okwetola ensi yonna. Musanyu eringi njagala okubategeeza nti Nyondo Rosette owa Nyondo Grim owamu wa bulijjo w'okumutimbagano akoze ekitali kya bulijjo atonzeewo essomero erya skilling ng'ogyeko ebyokuga nti kanyiriza abakyala n'abaami ku nsusu agambye nti kaakati kankwate ku baana abalenzi n'abawala tugende mu nsonga y'okuba skillinga tubeeko bye tutondawo si bwe kiri kye muyise Nyondo Skilling School. Kati products zemukola baziyita batya? Nyondo Glim Products. We tuli mukategedde. So agenda kubanga atwanjulira tiimu yonna gyatambudde nayo bonna mbala abanyumye mu uniform ezenjawulo abaami n'abakyala. So ngenda sitooka ne CEO osooka otweyanjulira obabuuzeeko. Amannya yenze Nyondo Rosette, of course nga nkola n'omukutu gwa Nyondo Media era nga nkola ne Nyondo Glim, Nyondo Estate Experts, Nyondo Charity ewamu ne Nyondo omanyi kampani nyenje. Kyeneerabidde nakibajukiza oluvannyuma. Naye ng'okola bingi ku myaka emito. Olw'ensonga nti kati ese tuvuga speed buteebereramu oyitawo otyo atona kyeweekoledde. Kati awe tuli. Kyokka ogenda ne weegonza omuntu n'alowooza nti tolina ddalu. Nga n'okusabula nsabula. Kyokka nga abangobera bammanyi n'emiteko enkuba. Oba okitegeera. Kakati dino ly'essomero liweddeyo. Liweddeyo essaawa zino naye nga tukyetaagira ddala abaana. Bano bayizi staff. Bayizi bo. Nga lyakatandika butandisi. Yes, abamu ba staffs. Naye abasinga mu bungi bayizi, ba staffs tulimu nga 5, abasigadde bayizi. Kale kakati njagala tutandikire wano. Ng'osooka okutegeeza abantu nti wakoze skilling school. Bagambe. Twakoze Nyondo Skilling School nga tugenda kubanga tuyambako abantu abatalina milimo okusingira ddala. Si abatalina milimo bokka, wabula omuntu okuhavinga skills is very important. Tezola okubanga wasoma ng'olina ebitabo byongena ebintu by'okola naye kirungi nnyo okwegattako nti osobola okubeera ewaka n'ogamba nti anze jiiki sigenda mugula mu katale kankole ki kamwekolere. Shawa jeno ze kamwekole liquid soap kankole ki kamwekolere gwayina omulimo ogukusasula obulungi already osogamba kambikole ki kambyekolere eri yabo nga gotoyina mulimo nengo osobola okujja noyiga ebintu bineeno gwe kukyalo wo wangalira akatale nokakola ki nokefuga jango okola ekintu ekirungi fe tukola ekintu ekirungi tibuli kila nti gwe tuwaako akoma olw'ensonga ne kitu tukola muki mutindo jango oyiga okola ekintu nga mutindo ogende okwate akatale ku kifo wo wangalira obere nga tosobola okufuna kaki kasente. So tukyetagira ddala abayizi era nga tetwagala mbu baana bato bokka tuvya ddala ku mwana omutonga obanga obongo busobola okukwata obulungi nnyo nga n'emikono gye gisobola okukola ki okola then n'omuntu oyo omukulu ng'akyasobola obongo bukyasobola okukwata bwe busomye n'okubanga akyalina amaanyi agasobola okukola ki okutabula chemicals ezo kubanga zeetaagamu ki amaanyi. So tetuyina age limit wabula kisinzira ku maanyi go ne entegeera webanga ekyaliwo. Awo tutambulira kubanga tukola ebintu ebyenjawulo nga obirabaawo. Tuyigiriza abantu okola liquid soap, shampoo, shower gel, jik, bar soap, petroleum jelly, dishwash, hair conditioner, mulatto soap. Ne tubayigiriza n'okukola products eza skin. Oli mwami, oli mukyala, mwana muto,
oli muvubuka oli mukadde netukuyambako kubanga osalasala ku myaka noddako obujja ka anti-aging ako kakulu nnyo ne ka anti-wrinkle n'otamera mangu bikanyanya. So ensonga tugikwasaganyiza n'amaanyi nti buli client ajja n'atwa product yaffe ffe tumakinga sure lojja titukola ekintu nga kiri on point nti naye tubanga tufunyeko akasente kano bale tufunyeeko tusuubira nti gye bujja tujja kukola ki tujja kufunako ne nga tuwadde ekisinga nti oyo gwowadde tumukwata bukwasi namanye kusa ku project batumuwadde n'akomawo n'enke nalagirira n'abalala akatayo tugeze nga tukola ki tukatambuza. Babuulire essomero we lisangibwa. Essomero lino lisangibwa Kisozi Buddo era bw'obanga ova Masaka ng'ova ku Masaka side ze Masaka tuli ku Masaka road ne obanga ova ku side ye Masaka bw'otuuka Ensanje oddako Kitemu awo Kitemu stage waliwo ekikuba ekivaako ekidda ekisozi so bale kizimba kubo ddene nnyo awo woyita n'obuuza Kacungwa stage era nga tusuubira okuteekawo post yaffe ng'ennene tujja kuteekawo ki signpost tujja teekawo signpost nga nnene esobola okubanga eragirira abantu ne baba nga bakkirira wano mpola bw'obanga ova Kampala ova Nabbingo oddako Kitemu stage kyekyo ekikuba ekiddeene ekisozi n'obanga odda ekisozi then oba obuuza Kacungwa stage awo wennyini wetukujja n'obanga otweyungako bw'okujja ku location yaffe. Kale kansooke nzijewo ono nzire gy'oli ogamba otya nnyabo? Gyendi taata ogamba otya gwe? Bitambula. Kiki bitambula? Oli musomesa oli muyizi? Ndi musomesa. Ku? Sisobola kubeera muyizi ku Nyondo Skilling School. Kati gw'osomesa subject ki? Zonna. Ez'enviiri ezikola nga ezisenga abaana b'obuwala n'ab'obulenzi ensonga nzigusa n'okusomesa ku Nyondo Skilling School byonna ne saluuni nze nsomesa. Eri oyo atulaba ku kye tuliko wano kiki oyinza omugamba ekisobola okumusika mu ndowooza y'abo abatandiseewo kino? Omulamu omutuufu gwa kuyamba kwabo abaana oba abazadde abateesobola nga omwana wo wamuweerera ne bw'abanga yakoma mu P2 ne bw'abanga yakoma mu P7 ne bw'abanga yasoma n'amalayo naye nga emirimu teyafuna y'ensonga lwaki twakozeewo kino okusobola okutandikawo emirimu eri abo abaana abatayina kankiyite buyambi oba eri abo abaana abateeyongerayo nga bamaliriza okusoma ne batafuna mirimu. So omwana yenna aba asobola okujja n'ayiga omulimu ogw'omutwe omanyi tegusingika. Woba olaze wonna ng'olina omulimu gw'omutwe osobola ogukolerayo. Tekyetaagisa nti w'ogukoledde w'osomedde nti woba olina okugukolera osobola okutandika wonna oba ogenze Masaka oba ogenze Mbalala so bw'ojja n'osoma genda ku kyalo ewammwe mu kyalo ddala tandikayo omulimu ogwo kuba teri atanaaba ngalo teri atayoza ngoye teri atanaaba mubiri teri atanaaba mu nviiri kati y'ensonga lwaki twagala abaana abo bonna bali ewala oli wala ebisulo tubiina so jangu mujje musome abazadde mutuwa abaana tujja kulabirira abaana bamwe bulungi abaana bajje basome betandikirewo emirimu egyabwe kuba kapito wa shampoo mwana kutandika okukola shampoo tekyetaagisa kakadde nowe emitwalo 5 otandika nolema kubeera waka oba nolema kubeera abaana abatayaya babayita batya nolema mwana we nalema kubeera kireereese kutayaya ku kyalo mitwalo 5 osobola okutandikawo kapito shampoo shower gel liquid soap omwana osobola okutandika nagenda nga atambuza shampoo we mpola liquid soap mpola nagenda nga avaayo ng'otandise n'emitwalo emeka 5 osigadde oli tikyani Teacher Anita Nyondo anti amanya nina mangi nga maleyo nze Teacher Anita Nyondo then eria family name Sempija kati nina eyansiima oyo gwesti yakwatula mukama yamumpeesa omutima gutya Rosias Matovu kati n'eryamatovu ndigattako lyange kati nawe kati nga Nyondo ayanjula ttiimu yeeno omuyizi omwanjule ng'omuyizi
staff ojanjule nga staff wetuwa tutandikira nga tunagenda mu bozi mpanvu okikoze otya isomo lya kamala obanga ki ekiroto okutwalizamu kiri kitya byonna tugenda kubanga ali tubitunula muno yayagala okwegattako amanye engeri gyagenda okukolamu oba okuyitamu okwegattako tutandise n'okweyanjula okwa staff oba abayizi kaakati kantandikire waneeno ono staff kubanga ono tuyambako okudelivaringa products eziri ready singa tuba tufunyeyo client era ng'akozesa boda ayanguyako nti ebiseera ebimu wabanga watu waliwo ojja mugeme tukagenda kulwawo ye ng'akwata bike ng'akola ki ng'agitwala nono naye atuyambako okudelivaringa era naye waaki wa pikipiki tuyina abaana basatu aba pikipiki abatuyambako okukola ki okudelivaringa katukolewe tuti Nyondo tukolewe tuti wadde oli ku lunaku lwa mwende suuti ya bbeeyi naye nsaba ku ludda luli olwaffe lwoberera mu kamera nkuwa akazindaalo kano gwotwanjulira waddembe n'otubuuzaako n'abaayo akagambo kamu kayogere ekyo kiveeko otugamba ono ng'atubuuzaako kakati ono kiba kirungi neyeyanjula banyaba batulaba bonna ne basebo erinnya Kakoza Jovan nkola ne Nyondo okusingira ddala ku byentambula tutambuza ebizigo byaffe na buli kimu kyetutuusaako engalo onawo okyetaaze tweyama okubaweereza mu bulungi ennyo. Amanya agange yenze Kiboka Juma nga nze ndi delivery guy kutuusaako ekizigo kyonna w'okyagala oba luddawa kituusa bulungi nnyo. Amanya agange nze Church Ellen nyumiddwa kale mbasanzala ne mmala ne nkomawo naye ne nyumirwa ekintu kino kye muleese mu kitundu. Tiimu efunye amadaama n'agamba nange njagala njige tutandike ekirungi kya byonna nti ffe tetwagala nnyo okutundira nnyo ssente kubanga nze nankuba akaama nangamba munzikirize mbeeyungeko naye nakasa kanonyo bwe kati njala kulabirira abaana bange ne ngamba owaaye jangu ajoyinize leero owangalya ku kyalo kino kino wennyini kati sooka otubulye ku nkulaakulana eno Nyondo gyaleese gwe ng'omutuuze nungi nnyo ojja kutukolera bulungi nnyo kuba nange embeera gye ndi musiiya nejja tukolera ku skiini kitegedde erinnya Nanyunja Sarah nze nkolagana na bya kiyungu kulya nze ndi mama kiyungu tewali kufa njala wano dayate ennungi tulya bulungi kwegamba ebyendya birungi ate tulira mu budde Namata Josephine nga ndi mukulu wa Nyondo Rosette naye nange neegase ku bayizi. Agambye kajja ayige baaba yagambye kanzije nkole ki amanya nze Brian mwena mumanya abali eyo nsuubira bamanyi nemba ni mu masikira bajja kuntegeera balamusiza mwenna abali eyo nze bingi byonna nga bwe babirabaawo byonna nabisoma mu wiiki eza era nze ndi mutendeke mu kuggwera abali eyo mwenna mugenda kujja tukikwasaganyiza eddala muyigire eddala era kati nze eby'omutwe nina bingi era buli omu tugenda mutuusaako buli kyaba yeetaaze buli kimu tukirina bya nsusu biki byonna mwana namujja wala naye n'atweyungako abasinga story bagimanyi buli kimu bakimanyi Assalamu alaikum warahmatullah. Amanya Rashida nange ndi muyizi wano. Amanya Muwanguzi Henry nga ndi delivery man. Oba yeetaaza ekizigo mu budde bw'enkuba musana kiro tubikutuusaako wonna okuva wa Nyondo owaffe gwe tumanyi. Amanya n'eddoboozi bampita Lubega Rodin nga ku nsonga ya gate wano teri ayitawo nga wendi nga toli wa munda nkusuza bweru nensi nezikuluma
so goli ku bya security abo si wabi so abaana tebatya abazadde tebatya kutuwa abaana baabwe nti bagala kubeera nga bakola ki nga bataya butayaaya. Amanya gange nze Center Misha Fix Subaru Uganda nga nkolera wano nga mbatabulira akaziga akalungi abagala ka lotion ka sabuni ka oil benawe ebiri. Amanya Bashiri nga ndi muyizi mupya nakajja nakabega tako nakamala weeks 3 ngera njizo okukola black shampoo nenjigo okukola ne sabuni ayoze engoye. Amanya mpitibwa Owen nga essomero lino naligatwako mu weeks zibadde 2 naye nga kubyenjize okukwasaganya binjize skills zenjize nzizo okutabula sabuni okola shower gel onshegera era nga tinkobiza omuvubuka yenna nga ali eyo ojo yegate kuki kusomero lyaffe lino tutambuze omulimu yatusasanye n'abantu abalala bonna basobole okumanya nti Nnyondo gyali ne product yaffe nti nnungi nnyo. Abala bandi banga baweddeyo laba nno oli eri mu kiyungu oli yakoze mu kiyungu tutandikire ku linnya lyo liri eryo ye yakusiima Roger noli Roger nono Roger kati nga tutera kulyeyongerako erya Roger ntero lyeyongerako Nnyondo Rosette Roger awe tuli omukolo gusitudde ebikonge byonna omwami wo naye mulabyewo Nazala wo mulabyewo ebitatera n'okubeera simanyi gwe kikola otya okusookera ddala banzikiririzaamu nnyo era oluvannyuma lw'okutandika ekintu kino nabagambamuko titugenda kuggulawo baali basanyufu nnyo ne bagamba muwala wange tulina okukola ki tulina omukulu kamwe nnyini yali siwa kujja wano nenagamba endewe kanzije nkole ki mbeerewo however si muntu wa kamera. Ng'otandikidde mu maanyi Nnyondo kwe kutandika kwe kubeera n'emmotoka y'essomero kwe kutandika kwe kubeera ne sitaafu ennene abantu batandika na baganda baabwe batandika n'abantu ba mu nnyumba bantu ba muswaba ate gwenda ba ttiimu nnene nnyo. Ndi muntu ayekiririzaamu ate kangambe nti nyina omukisa oba nyina favor Katonda gye yakola ki gye yanteekako etagenda kuvaayo. Singa mba nkubuulira ekintu kino nakitandise ntya lojja tekibadde kiki kyangu kubanga wenatula nengamba njagala handika ekintu kino eno sayina kapita yali amala naye kyenyinza okugamba mu byonna abadde Katonda sijja kulimba